Wow. Oh, I'm saying. I do. I talk Nyambalira ku ndako. Eh. Chichi, nyambalira ku mugongo ngaswa. Owai, ekiri wonja gara kumanya copyright le kola obate kola. Ate kuchi. Kubyambalo. Ebyambalo biribwo. Ebyabe bama nebya traffic mpya. Byebalese. Tona biraba. Byebalese. Hey. Ate bikwatagana biwa biti. Kukwatagana kuveko. Hey. Befa na nyirja bajei bebama. E chamba rechipa cha balese cha police. Aha. Chefa na ize chamu. E chefu ya bajei webama. Kache ero sanjo wanundaka ya kugena. Inda ko. E. E ngato ya black. E. Bambala ya black. E. Bambala ya black. Karate chinu. Aha. Kukibatatu chiliza. E. Na yeba adese kipira pira wanseke. E. E chefu na nilija shokishida kweja webama. E. Eko keke antabu deni ngamba nti ye mtu kia kope na tekimarayo eye nekarera bo tunula tunulamu uchambalo cheba yanju degulo chefa na njiza mwe Abazeeyi Bbaama bubungi nyo yenso ngacho aga copyrightiro copyrightire kora obate kora vwelinda kumkula gi anate ukenda leta chi nabade mtani kapitani linda kumze Neko tio ni nasi nzeba ya njudi. Jengini. Hey. Otio. Aha. Ogirabi. Katitu nyonyole bulungi. Hey. E chambalo chiri che bali ese. Hey. Neko ti. Hey. Zinozeba itabati ya mwabula bibanja chichi. Eno. Hey. Mwabula ikibanja ya raisi. Hey. Eno ya bei. Sina guayo. Kankulabi. Ndako. Eh, hey, omusipe kwa wata teko mweru, kwe guno. Be fana nilija guno. Wakuba kalika tini nyo kashimoro chaiti, gichi jebi. Eh, cha wansa echeru ye soksiyo jebapa. Ah, haa. Omusipe, omweru, kwe guno kuita mchivatu. Kwe guno. Bone vare ita katono, ngate futuwe shiwa mineni. Nekira la kebata kope kutu uchirija. Eh. Hey. Etai. Eh. Hey. Tuinda ku. Ate guno. Omutrafi omutufu. Hey. Fwe wetu wako lilo usirikari Bbaama. Hey. Ngomu. Ene yama mujijawa uniformu. Eno made in Bbaama. Obeja abu made in kisimanyi. Atezi zinokuo ndizo zaachi. Giravuti. Omutirikaro ino kuwa full packet. Wanjisebo. Full packet. Katikoli afandani. Afande mtu ini bakidawe yaka mnyanja ni ngira yao. Okuwa majege Bbaama. Katika tuze mazimu. Hei. Mwotu nulia chini chambalo cho yamba. Hei. Nechino chevarese. Hei. Kati. Inda ku. Banefana nyirija. Ate. Nebanefana nyirija tenga kara isha kapa. Eh? Hei. Kameka. Sima nyibe ya kwa. Eno ya meka katikine chambalo choka wachiri. Mwana kwe. Bwe nkumuli labi notonde yono tune kipange ke wamu. Checha sinzo kurumamu yona bibako ze. Eka sinjo kumuma. Kubajja ko uniform ngeru. Faba geji geji tubadde tuketera ku nsabu wani. Zigubye te jina guba. Ngolo muketachi. Okumanya. Hey. Nti oli yalidde busumbuso bwabuto ng'ensawa yingi jya nnyo emikono oba. Oba we mutegerere nyingiza n'enfulumya y'abasirikale. Enyingiza n'enfulumya y'abasirikale yo badde okitegeera nnyo bw'osanga ensawo eyaddo yeegubye nnyo ng'omanya nti ebyabadde nyingiza bw'osanga kwa kkono ng'omanya ebyabadde enfulumya kata mu kyambalo ekiro ekyeru ng'omanya mangu ate kino kye baleese eki nekyefaananyiza ekyogambye tekirinawe kifaananyi kyammwe tekirinawe kikifaananira manya kikifaananyi batukopye tunuulira smartness Ogirabye. Nyagefwe kituwa singa keku. Nge kambato kya beye. Eko fila waguru. Medie limwe che. Kiwa reja. Eko tebaye kitu uchirija. Ejabwe na jirabye nga lunakani. Nge nko fila ya ba mwe ya na. Eno jirafu nge kuwe batu. Ato eno vati kola mchi. Eno kiwa reja. Ya milioni kumi nejo. Eje Uganda.
Eka nawe. Tu wakana. Chogame kwa file mwe ambaza wa sirikali kumina wabira wali kukubo. Echaba nuchamika. Cha milioni milioni. Why? Kati nje nye yugela kubyangu. Yajula. Hei. Ekoti. Yaha. Milioni bili. Milioni bili. Manya kumina bili na jo. Inde kona mze. Hei. Kumina bili ezao. Ejo si milioni abili munya. Okuva waguru akambara milioni abili munya. Munya. Etai. Etai. Aha. Chobola bote wajita demu. Byabaremye bankopye byo ne byasigadde na yeta yakaganye kiramba byenza babakikoje banguwo kuteko okuyiye eketayi omuntu abere no buvunanjwa ku gonga nayo akuyimirijadi mwe bile dantu omuchaka ayamba detayi awo tuli mumeka welcome to clear max wayagalo kuntemera kenna aba ku motoka wayagalo kuntemera kenna aba ku motoka awo mkwate tai. Hey, baba ya gana kutemi ya kwe namba. Hey. Eno josika. Mchika tai. Mchika tai. Mchika tai. Mchika tai. Baba deba ngeji kati esati ya limunda. Hey. Enerike mifu wakajida bani ya wamekanga ya kakome. Kale mifu no. Ya milion tano. Eze Uganda. Kuminabi. Hey. Kuminabi. Aha. Etai ya limumeka. Etai ya badia milion misamu. Na wata na chikana. Eze Bbaama. She jawan. Katoro wazisa mzao ni wazwa sete mwe. Kwa chukeza watatu wala sete ze Bbaama. Manya jawan. Katye ze Bbaama tewe njida mogwa nidadu. Eze Bbaama ziwa meka. Katye orala. Kiyoma. Sati ino tuchari kwenye sati. Hey. Ya meka yu. Milioni msambu. Sije na soso kugamba. Mzei. Etai kari tai. Etai ya wadia milioni tani. Mbije milana milo. Nida po. Hey. Echumu kubyo. Chobuja, chamili yoni misambu ne kilareketani. Chobu ya uti. Why? Kora toto urabi. Mili yoni misambu. Hey. Netano. Aha. Echimu kubyo. Hey. Na otoya uno wachiri oche mili yoni misambu obechetano. So batu wabu ine batu kia nchwa muendo kwe yamba digwa mili yoni. In English. Chukami mu English. In English. Yes. Njena. Yes. Manya ijimi. Yes. Full package. Mm-hmm. 100 million, 100 million shillings in Bbaama, manya in Uganda. Ati, okiraba. Wakola kubulu mzai. Nye ntungwe ye yaga wani. Kati ya wasirikale waku mwanunya ke ntungwe linge yangu. Nye kubula. Nye, ino wajigyawa? Bbaama, training jetuwa kuranga. Waita mtraining ya manja kubula? Situlo edinja kila asati. Kukubulu. Kukubwe, ngadwe. Nga shiu muja, ndetira wa kuna wa shumuru kikole. Chaja ulo chechili ku uniform mpia nejeva koze, mneka deba deo kuya polisi ya trafo. Ere kenja ulo kia kuwa jamukaki. Batu gambi, nono wawuli jasa ulo kuhimiliza kati. Hii, wafuna ateki kufira ta kuhimilija. Na jine ngundi, nange kati mkuhimilija. Ngoimiliza. Aba tuteba nabia ula. Ngoimilizani. Ho mvuji wa motu kwa. Muzi mchina chini. Nansanga wati. Ayido kukuka. Wabaye nempia. Wabaye nkaji. Ha ha ha. Na hika kati muhimi lija. E kinja ula kubonava singa. He. Chizimo kusama mtu afika amba de garubini. He. Tetuwa gede kugarubini. He. Nyinga jatifu. Za mekazo. Za yeti kabutaru. Za mwa wazigula mwakachi. Chino ekiloji sigara jira. Wazigula mwakachi. Chajigula. Bajituwa nga Bbaama. 19. Mrukumu wenda, abili mwesati. Wazali wati? Genajaribu. Wazali wati? Mumuaka kwenye najaribu amu. Ogwa abili mwesati? Ogwa abili mwesati, tuwa ituwa na chekendi wa bingu. Kuhini miyako yemeka mzee? Hira genina. Ogwa mezeri na night vision ni karubini? Hei, chilo mbankura vanga mbankura vakati. Bana watu wafiki ya babali kukubo. Babali kukubo. Bandi zeta azizi nezizonga kwa uzambale ya babali ya kukube chilo. Basi uro kurabe mitigiri kika. Ukitegele. Basi uro kurabe mitigiri kika. Mpano kilaba babali wa sana nyingi. Mpango tejiva gacha. Kubeka wansi baki. Kinoche bata dekoche basi wako wabu siboro za chigena baya mbaji. Tekina. Kupanga waga se kuchigati. Kati akumu dee mpade neko mawani. Nibato nuna sende jami wa msoro tusinga. Tude wana wakazi mzee. Kari. Njaga rotu la ke. Mba. Mba dente esabuteza. Nti.
ekyaffe ekyambalo kyekisinga era tekyegeraagiranyizibwako ekya Bbaama kubanga bulidde abantu babitambuja maama abatraffic ekyambalo ekipya kifaananira ddala ekyabazeeyi Bbaama abalango baga kiringa ekyabasikautu naye bw'otunuulira ekyaffe nze ne muteweta bwe twambala kituyinza kukirija nyambala kutwefaananyirija ng'oli mu kinu kino ekyamwe nga kino ate ziri mpale empanvu hati wenge uruki kuwanga na joba aliche ekipira pira ekieru neba kibika wansi chitege jababa amba jaka kwa mamuno elise nte jomu uwa msoro jeja afudi kwate tukira echele uchirabi kire sigeze mpale nyimpi hee kichi mpale nyimpi mpale mpamvu kati wabango yamba di mpale mpamvu kiechi kuteke chake ekipira pira ekieru wansi okubujabuja abantu gino zonna ssente jamu wa musolo gye baggalidde wano kyekyefaananiza ku kyambalo ky'olina kugerageranya ku kipya kye baaleese okusinjira kala yaffe eyabajeeyi Bbaama efaananira ddala n'ebigi baaliiki n'ebyeru bye batadde wansi kyefaanana neeyo erimu olwa guliini ok kati nyinza okuba nabasinjeeko okunyuma okitegeera kati abalabi ne balina okwabula ani asinga okunyuma ani atanyuma naye balekeraawo okugeraageranya poliisi ya uganda kufa abajeeyi Bbaama obwedda byempulira bye byanyigiza biki ebisinza okunyiza mu byonna fe tuli ekyambalo kyaffe kya bbeeyi kyammeeka kati awe nze ne wano ndi mu miliyoni 10 ejya uganda gwenjija mu kyebbaama biba biri mu atyano ki ekyebbeeyi kiri kune kikwesewa ene nga togiraba piwa musonso miliyoni asatu mu bbiri ejya uganda tugati n'empale sokisi miliyoni nnya empale miliyoni 12 ekooti miliyoni asatu mu nnya kati nje nkola ogw'okubala ate nkole n'ogw'okugatta gattagatta ettaayi miliyoni 7 eshaati ettaayi kwetudde miliyoni jaji kandebe miliyoni 5 eshaati nga buno obumyufu tetububaje obugiriko ate bwo buli kuki obumyufu obwo nabwo bwa bbeeyi ndala bwammeka bwali bwa kakaga mu bitaano amanya miliyoni mukaga n'ekitundu ekirala gaalubindi gaalubindi eno night vision n'ekiro mba nkulaba nga bwe nkulaba ya miliyoni 7 eriko ne kamera waayi muzeeyi wangi poliisi teveeyo negamba nti mu kyambalo kyammwe mukiveemu abantu ba bulijjo nga otwala wako abayimbi bani abantu ba bulijjo kale afande abajeeyi Bbaama abaalwana ssematalo poliisi weevaayo negamba nti ekyambalo kyabwe mukiveemu muleme kwambala byefaananyiriza ng'ate yeetukopye yoyo erina okukivaamu ekirekerefe oli babinannyiniko ebakopye tukopye esegeza kati erina kyebagamba terina okujjako okutuliyirira era kati ngenda mu kkooti kyekisinga okutwala mu kkooti kale kutwefaananyirija abantu bonna gye mutabaga nti abatraffic bayambadde nga abajeeyi Bbaama abatraffic bayambadde nga abajeeyi Bbaama kekintabudde ekyo kyokka bwe kiti kati traffic eteeka oliviirayo copyright waviirayo copyright ira ekolemu ani anatulwanirira nga tebatulwaniridde bwe banaga nti kyambulemu nga ani akinyambuja ngaate yeyakyambadde nze ndi mugibu nnyo bagambe bansange bwe banneetaaga kale genda kale Bye. Give me the